Now, what was story ya fulumye, nsanyo size nyo. Nalina gano jio gira kwa nere doka njio gira dimension jia kutu. Basajja Mivule kapula temutunde. Mujo kila katambi, Basajja Mivule kia tukorida. Nga imi lide kufamu ze ente. Na atu gama ti, ya tandika nente emu. Ente emu ya yowezara, aimini kwa wekula. Na jitunda, na gula muembwa emu. Bwagule embwa emu, ya juta wiyo ni bili na chitundu enteye. Na agule embwa, German Shepherd. Bajita German Shepherd, Shepherd. Njise German Shepherd. Shepherd. Ya jugula embwa. Uwe ya dibianyo njini nitisonga sinu. Mkatambi kaya kolo manji, aina propaganda, Basajja Mivule gwali kombo, hekiliza abantu okulima, nebi na biyakura. Avayo, na katambi, nga wala genu wa kameramani, gwikwata wali, kwata wali, ndo zolengi na wakozi mangu, lengi na michikufamu kuyari. Agamba abantu yanani kane ntemu enjogera za bagagezo za motivation speakers HC yanani kane ntemu kali wanani kane ntemu najitunda nagule embwa German Shepherd emu milioni 2 na kitundu mbwembwa ye nezaala ebyana 10 bulichana echa German Shepherd German Shepherd wa Shepherd ezembwa ze mutimuzitegera German Shepherd mbwembwa ye najitunda buli mbwa yajitunda obukadde bubiri n'ekitundu mbwa yemu yazali mbwa 10 nazitunda obukadde bubiri n'ekitundu nafuna obukadde abiri mbutano obukadde abiri mbutano byafuna mbwa buyagula mwende ziyabalaga kufaamu awo yala yimiride era n'agamba nti eze nteze ziri wete 50 buli mwezi buli nte emuwa kakadde k'ensimbi kamu era mbwa agamba buli nte ajikama mu liters 17 ezabata. Ekisoka cha yona 17 liters ezabata it was a lie. Ndio kubange pa mu liters 17 ngana wange. Oyino kubango jilisa obitegera. Au na majira wote alimba. Na echa asanyusa mu comment walo ya mugamba. Bwa manya ati Germany Shepherd zikola nyembo a. Lwachi wa damu na Germany Shepherd. Ayo nda munte. Mwana tu ebine tubile kade bita. Obitegera. Kati we bita era tugama mutana cha yagaza bwa MP kubanga afuna milioni mu buli tejalina buli mwezi kunze omusajja nga mugagga nnyo no singa si yavuga zine nkoje ndende zi big honi munange waisemeka ngo omusajja avayo bamuita mugalu abamba muita mu China omuntu omyagama mu comment ndiyo famu ajibanyi ni lula zanti abantu bali imba ero problem yakuga ndiyo famu si yani si abasajja Mivule kofe muri imba mwagala kuweza kuweza abasajja bagwerere omusajja avuddeyo nga ye mu China, amanya ge ye mu China, nickname, nenga amanya ye mugalu. Agambye, Basajja Mivule yesonyiwe famu ye, eyo famu esangibwa gayaza amanyangwa, amugambye wesonyiwe famu yage. Namusuubiza okumusiba, bw'addamu okwesiba ku famu ye. Agamba nti Basajja Mivule yali agenzeewo kukyalawo bukyazi, nga mu China kyali taliiwo. Basajja Mivule kwa kumira kuteza mchitizo msacho yu mugaru. Nazi ya kubisi zake bifanani. Nga mwala gira buwazira gaba ntu. Nga mwakonda business. Buwaru ngente. Buwana chayagara kwa MP. Uwe chitengira. Basajja wadwe mwine wa motivational speaker mwana tu. Amugaya Basajja Mivule kundamu. Okuposti ngente za ngengo zita zizo nja kusio. Yade chini Uganda. Museme ni otufuze mgana wange. Ono kakuta, kakuta watufuze. Yene mbela mwetuli katia Basajja ja na imili na manji Facebook eno zimu. Facebook usoko ninga bodi ya motoka. Mulo fiti. Nenga mbala mbua wabulu joto ina adeji ya ndaka gali. Owe chitekina karano Basajja Mivule. Ngano wala gini wa kamera. Tereza mwa leo kwa ati, ulagawa kusipa fe. HBNB, umanyo MDO mbubi yeleka. Mkatambi kano Basajja Mivule sama la wakonga asembe lida ente ya demu kuzo. Kubanga abalalo bagala nye ndeza hawe. Ero gino kuna jaji ogeda wajiweweteleza wajiwata kuchibere. Basajja Mivule asembe lida kuntezo. Nyinga mamu, nchilika. Then necho kuhi the facial impression ya wako za bali kufa. Nga wala kasigwe baliko, bali na kubi yao. Nga wala Basajja Mivule kalimbo kusewu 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 kusewu. So Basajja Mugalu, alabude Basajja Mivule na muka Basajja Mivule kutave kuntezo angegena ngozi postingo zite zizo. Ojja kunda manja kusibira bwerere kali nobwe gutebe kubadde ogwa Basajja Mivule ah ewe bamulaho nga atimbye ndi bajja kumusiba